Olugero luno luyitibwa Nnaalongo Weefumba Otya oba olwa Nnaalongo Ssaalongo n'Ekizike. Awo olwatuuka nga wabaawo omusajja ng'awasa mukazi we era omukyala ono nga tannaggwaako na muzigo gwa bugole yakubawo ezzadde lya balongo Wasswa ne Nakato. Olwo n'afuna erinnya erya Nnaalongo ne bba n'afuuka Ssaalongo. Ebyembi, enjala ani amuwadde akatebe yagenda n'egwa ku kyalo kwe baali bawangaalira era buli omu yalina okunoonya eky'okuzza eri omumwa. Ssaalongo yalina okuyiiyiza ab'ewuwe era baatandika olugendo olubatwala awaali embeera ey'enjawulo. Baba bagenda ne balengera ennyumba eyali ezimbiddwa okumpi n'ekibira era baagiyingira. Eno yalimu ebyokulya ate nga teriiko nnyiniyo era baasalawo batandike kubeera ng'omwo. Bano baalya buli kye baasanga mu nju eno era nga wayise akaseera Ssaalongo yatandika okukeeranga kumpi kyalo okukimalako ng'anoonyeza ab'enju ye emmere. Akaseera kaatuuka nnannyini nnyumba ekizike ne kikomawo. Kyasanga emmere yaakyo n'ennyama byaliibwa dda. Kino kyasala amagezi ag'okulya abasenze ate nga tekibatiisizza. Ekizike kyakkiriza okubeera ne Ssaalongo, Nnaalongo n'abalongo era ne kibawa ne ku bye kyali kireese ku olwo. Ekiseera kyatuuka ebyokulya era ne bibaggwaako era ekizike ne kitandika okwesalira amagezi ag'obutafa njala. Olunaku lumu ekizike kyakeera ne kiragira Nnaalongo nti nina gye ŋŋenze naye bwe nkomawo kusanga onfumbidde Nakato oyo anti era ne bwe siimulye ajja kufa enjala. Nnaalongo yabuulira Ssaalongo ekizike kye kyali kigambye. Ssaalongo n'amuddamu ng'akinagguka nti, Mufumbe, ensi bw'eritereera tulizaala abaana abalala. Nnaalongo bwe yasigala awaka ne yeefungiza n'anoonya ebyokulya omwali emmese, eminya, amayanzi, obunyonyi, obusota era bwe yabikuŋŋaanya n'afumbira ezzike omwana n'amukweka ku muti omuwanvu ennyo ogwali mu maaso g'ennyumba y'ekizike. Ekizike olwadda kyadda kitamidde era kyalya byonna Nnaalongo bye yali afumbye nga kikkuse bulungi kyebaka. Enkeera kyagamba Nnaalongo nti, Nakato yawoomye, leero nsanga onfumbidde Wasswa oyo kuba era ne bwe siimulye ajja kufa enjala. Nnaalongo era yabuulira Ssaalongo ku nsonga z'okufumba Wasswa era Ssaalongo yamuddamu ebigambo bye bimu nga bye yayogera ku Nakato. Nnaalongo mukazi wattu yaddamu okufeffetta okufuna eby'okufumbira ekizike era n'omwana Wasswa n'amukweka waggulu ku muti gye yali yatadde munne. Nga bulijjo ekizike kyadda kikongozza omumbejja Namaalwa era kyalya ne kibwegera. Nga kiri mu ddiiro kibwegedde kyonna kikkuse kyagamba Nnaalongo nti mwattu Wasswa awoomye kale enkya nsanga naawe weefumbye. Enkeera Nnaalongo yabulira Ssaalongo naye kyamubuukako Ssaalongo bwe yamugamba nti tewali kyakukola okuggyako okutuukiriza ekizike bye kiba kiragidde. Nnaalongo mukazi wattu ku olwo kata by'afumba bimubule anti kumpi buli wamu yali atuuseewo. Naye mu bumalirivu obw'ekitalo yakuŋŋaanya buli kye yasobola okufumba n'afumbira ezzike ekijjulo era bwe yamala okufumba naye n'agenda yeekweka awaali abaana be. Zzike nga bulijjo lyakomawo nga litamidde era ne likkakkana ku byali ku kyoto ne lirya ne likuba n'ebibajjagalo. Olwamala okulya ne ligamba Ssaalongo nti, Nnaalongo nga bw'awoomye ati naawe enkya nsanga weefumbye nkulye. Ssaalongo yasula teyeebase ng'atetenkanya eky'okukola naye ne kimubula. Ekisooka Ssaalongo yali alowooleza ddala nti abaana ne Nnaalongo ekizike kyabaliira ddala kuba teyafaayo kumanya Nnaalongo kye yakolanga. Enkeera nga Ssaalongo asigaddewo bw'omu yatandika okukuba emiranga nga tamanyi w'atandikira kwefumba. Yateeka amazzi ku kyoto n'ateekamu omukono naye n'alaba nga byokya nnyo n'aguggyamu n'asookayo okugulu naye ng'alaba aba afa alaba. Awo kwe kutandika okulaajana nti omukwano Nnaalongo weefumba otya nange nneefumbe? Munnange Nnaalongo Wasswa ne Nakato wabafumbanga otya nange nneefumbe? Nnaalongo wange eyansiima weefumbanga otya nange nneefumbe? Nnaalongo gye yali ku muti yali awulira bulungi Ssaalongo we bwe yali alaajana era ekisa kyamukwata. Yavaayo n'ayamba Ssaalongo okunoonya ebyokulya ne bategekera ezzike ate era Ssaalongo ne Nnaalongo ne bawalampa waggulu ku muti ne beekweka. Ekizike bwe kyakomawo kyatuukira mu kulya era olwamala okulya ne kigalaamirako wansi w'omuti omukkuto gukke otulo we twakitwalira. Ssaalongo, Nnaalongo n'abalongo baabeera waggulu mu muti okumala ebbanga era lumu baba bali waggulu omu ku baana n'ayagala okweyamba. Maama we yamugamba nti tewali kya kukola, weeyambe. Mu kaseera ke kamu ekizike kyali kigalaamirizza wansi w'omuti nga kiwummuddeko kigenda okuwulira ebikyekkata ku mutwe okukwatako nga bubi ne kiwunyako nga bwe kibuuza nti ga muntu ga kanyonyi. Bwe kyatunula waggulu kirabe ebikyafu gye bivudde kwe kulengera Ssaalongo, Nnaalongo n'abalongo. Ezzike lyabuuza nti, Nnaalongo wanfumbiranga ki? Nnaalongo wanfumbiranga ki? Ne ligamba lyagala liwalampe Nnaalongo alinnyonnyole. Ssaalongo teyalikaayanya. Yaligamba lyesibe omuguwa mu kiwato bo abali waggulu baliyambe nalyo lirinnye anti mu butonde bw'ekizike tekirinnya muti. Ekizike kyafuna omuguwa gw'akagoogwa ne kyesibamu ne kigukasukira abaali waggulu bakisike okutuuka we bali. Ssaalongo yakkiriza okukisika era yakisika naye kiba kinaatera okutuuka ku ttabi kyekwate kyenyweze omuguwa Ssaalongo n'aguta era ne kigwa ne kyekubawo ennume y'ekigo eyakijja mu budde. Ezzike nga limaze okufa, Ssaalongo, Nnaalongo n'abalongo baawanuka ku muti era okuva ku olwo ennyumba eyali ey'ekizike n'efuuka ennyumba yaabwe nange awo we nnalabira.